Luwasi. Bano be batuuze ba Kiggundu Zone abatudde okutema empenda ku ngeri gye banaatambulamu omwaka guno, ng'olukiiko luno luwomeddwa mu mutwe aba Pearl Medical Center ne bassentebe b'ebyalo ebikola Kiggundu Zone. Wano we basinzidde basaba ekitongole ekirukanya kibuga Kampala ekya KCCA okukoma okubonoonera ebintu byabwe, wabula basomesebwe bo beegulire ebintu ebyabwe mu kifo ky'okubibonoonera. Zooni eno esangibwa mu Makindye East, era ng'omubaka w'ekitundu kino mu Palamenti John Ssimbwa wano w'asinze n'ategeeza nti ekiseera kituuse okukomya okugobaganyanga abantu, wabula balowoozebwengako. Njagala bwenkanya. Omuntu yasenga mu ntobazi nga n'etteeka terinaba kujja. Etteeka lyamusangayo. Kati gwe omugobayo ng'agoba ekyonziira alagewa? Waliwo abawujja obunyama olw'okuba bo babbye ne bakwekerera bamubuulire ekirala, nange nina omubuulira ekyabantu kye bakola ki. Abatuuze batadde poliisi ku nninga era banyonyoli ku bikwekweto ebikolebwa nga abakulembeze b'ebitundu tebamanyi, ekintu kye bagambye nti oluusi abasirikale bakikola bo baba beenoonyeza byabwe. Abantu babonaabona, konteyina bagane weneeba mu buliri tujja gijjayo. Kati tugenda kukola tutya? So si kibi okutereeza ekibuga, naye twalibadde twetaaga mukiyise ku nguudo ziri ennene, naye toyinza gane bu konteyina buno obuli eno nti bwonna bugenda kuvawo. Serugge, tukukutta otambula ku ssaawa 3 ng'onywedde ku twenge, oyinamu meka tukute? Saba nkusaba mutima mulungi, si mutima muki, kubanga ekigambo kyenjogerako nze twawunda wa poliisi eyo, naye kinkwasa ennaku okwejjusa lwaki naleeta poliisi. Atwala poliisi y'e Kansanga Mugerwa Bernard ategeeza nti kyandibadde kirungi abatuuze okukwatagana ne poliisi okusobola okumalawo obumenyi bw'amateeka. Poliisi oba Uganda Police Force nga gye mumanyi eri enkadde gye mwali mumanyi yakyuka. Tuli ku level ndala nnyo, tuli ku community policing. Kitegeeza ki? Enkolagana ya poliisi n'omuntu wa bulijjo. Bano era bayozayozezza Kansanga Junior School nga ly'essomero eryasinga mu kitundu kino mu bigezo bya P7, era nga basabye omubaka waabwe mu palamenti okubasakiranga obuyambi bayambeko ku masomero ag'obwannannyini kubanga nago gayamba.